manco tienes nada. Si carro en casera, que yo le no usará, o dice que yo más un mundo de gente. Será que tú ni no puso más, hoy se le dio un caso, tú me le dio en ti. Era nze ke to president era njagala okutuusa okweyanza eri His Excellency Yoweri Kaguta Museveni General okumpa ekitiibwa ekya Special Presidential Envoy era neyanza nnyo abantu benna abakkiriza mu bukyamani byagenda okubakolera nzize okwogera ku kintu kye bayita ekyamagero. Ekyamagero muzungu bakiyita batya? Miracle. Ekyamagero kiri bwe kiti. This is a miracle. Bukyamani okuba nga bamuggyeyo mu ghetto. Omwana yali yeerabirwa. Omwana yasosolebwa. Naba ng'essaawa eyo alikyali. Njagala mukubire mukama engalo z'amaanyi. Amen. Ebyamagero kye kino nga tokubiddwa kalulu, tebakulonze, tokubye bipande, n'okeera ku makya ne bakuapointinga tebukyamani Special Envoy mu ghetto zonna. Bannange, mukama teyeerabira baki? Mukama takola ki? Simu ya zamani atomu wangu zi wow. Era njagala mujukiro olugero lwacho na kunyanja ekyennyanja bekyajja nekikola ki nekimumira bannaye enze mbaddeyo mu ghetto zonna era njagala mbagamba waliwo mu Bible verse eri mu Bible oba lunyiri lwa eri mu satu Psalms 23 engamba prepare a table in front of my enemies. Bannaye ekintu oba kiteredde maaso g'abalabe bange bonna abadde bampisaamu amaaso esawa yeno ate nze sigenda kulyanze ka omanye omuganda agamba nti okuwangaala omugabi asobola okulya ku by'omukodo mumpulira bulungi mukama mulungi bannaye nze nsinza mukama era gwe nsinga okutya oyo amanyi bukyamani wasula gy'abadde ne President Museveni yayogera tategedde neyekanga ogabaddeko ekintu ekyanyiziza abantu abamu ab'eggwanga kyanyiza bannabyabufuzi abamu abalubye mu NRM nga tebakituukangako naye nze ndi mwana yali yasosolwa omwana eyali yeerabirwa yonoketo pulezidenti essaawa eno mujjukire olugero lwa David njagala mujjukire olugero lwa David David gwe baasula mu kinnya ne baagala okumutta n'amala n'afuuka ki n'afuuka kabaka w'ensi n'abeera mugagga nnyo ata nga n'akazaalibwa just batulinze budde bwokka tuba tulinze time yokka teri mbeera yaki ya lubeerera nze bwe nkongojja ku muggo gwange
zemanyi mayiro meka zentambudde ku nsi ya Mukama kuno. Tasobola kunerabira, tasobola kunerabira, era bonna abakifunyemu enkenyera kikaseera k'okuswala. Nze ndi mugumu, ndi mumalirivu, kubanga yakinkwasiza si muntu. Abantu mbawa ekitiibwa niba lo gye tuyita ffe barasita maximum respect, eyo ebeera yajja. Abantu bawa ekitiibwa respect niba lo gye bayita maximum respect, eyo gye tuwajja Rastafari. Yoyo tonda, yoyo the Almighty, ye Yahwe, ye King of Kings, Lord of Lords, Mukama Abakama, the conqueror of the tribe. Yes, I, Mukama Abakama, Kabaka Abakabaka. Yowe tusinza namwe atudde mioyo gyammwe. Amina. Ja Rastafari. Praise God. Amen. Bannange nze ndi musanyufu nnyonyonyoni kusobola okwogera obudde ne bukola ki? Ne buziba. Naye engeri gye nnina emirimu emingi nina okugenda okweyongera n'awalala. Bannange mbaagala nnyo, mumpe obwesigwa kuba mwamumpadde obuli spiritual. Kuba wano ndi mu church bagiyita the New Covenant. Kina the Ark of the Covenant eri Ethiopia. Era ffe abarasita tugimanyi. Awali Solomon, David, Menliki, awali Queen Sheba. Kati we bange ne New Covenant, nange ndi mu New Covenant essaawa ya leero. Ja Rastafari. Yesu njagala mukubira tano mu bbanga. Bannanga amasasi ago ga mwoyo, ga mwoyo. Pastor Silas abagambye ati ati emuntu gy'asiga okwagala gye bayite yagabagabagabagaba. Amina. Ngenda kugaba. Wow. Ngenda kimansira. Wow. Bageto people, nze sirina bwe ngenda sosola. Oba oli wa kale eno, oba oli wa kale eri, oba oli wa kibiina kino, oba oli munaddiini ki, oba oli wa ddiini ki. Ffenna tuli baki? Tekuliiko kusosolangana. Ekibaddewo, ekibaddewo kitwagala okujjawo, twagala obumu, okwagalana n'okugenda mu maaso. Kubanga Pulezidenti Museveni bw'aba yasazeewo n'atambula amawanga gonna n'alaba abantu ab'enjawulo, abakadde, abaana, abavubuka, abantu abakulu, amawanga gonna n'amala ng'ataze geto. Kye abantu babadde erabidde bateekayo bonna gye bali gye bali. Era geto y'enkola abantu bonna kubanga mmwe balonzi. Mukimanyi nti mmwe balonzi abasinga. Mwenna baagala mmwe. Naye tetubadde nga batuwa abantu abajja tukiikirira. Ne batatuwogerera ebyo tulina kwogera kati kiseera naffe tukole ki? Tweyogerere. Tweyogerere. Njagala okukigambe neighbor nti tweyogerere. Tweyogerere. Njagala tweyogerere, njagala okwongera ku munno. Buli omu njagala akwongere ku neighbor we. Tweyogerere. Tweyogerere. Njagala. Kabakaba. Njagala bannange twekabire. Ngenda kukaba. Era mbadde njagala abakyala bonna mukwataganye maama geto, ab'omu church eno New Covenant, mukwataganye ne pasita waffe, omusumba waffe. Gaba. Bannange ngenda kugaba, sigenda kulya nzekka. Sigenda kulya nzekka. Nzize tuli ffenna. Era nja kimansira kigenda batuukako. Tuli mukola nteekateeka ezituuka ku mmwe mwenna nsokedde mu kyakya eno era Covenant. Sinnagendako walala wonna wabula wono. Ekitegeeza wano wa mukisa. Enva wano ngenda ttabala kyakya zonna naye nga nsoose mu ki? Mu Covenant. Bannange mbeeyanziza nnyo, mbeeyanziza nnyo okumpa obwesigwa mioyo gyammwe n'okumpa matu gammwe.
eramba gamba yenze ghetto president agenda okuchusa ebintu mu ghetto gano machi maje asatu mubanga amina kunyama kama kama pa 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 musebe ni mukuri musambu hallelujah hallelujah.